Kinjagala, na to kutula woni mbanga kubonya abonya. Naira ndi mukunyumira kubanga nzo chimanyi kastombera okumpi. Nga mvula bako. Chimpesanyi. Andi katira bayo. Ngabwe nakugamba ndi mukwa ojja kulya nnye byangi. Mbanja galo bidiye ochitegera. Linda. Tap. Yuka yumanyi. Umumanyi. Choka masabye. Umumanyi. Hadi ne kasista ko. Mulabi. Munagi bali mukwano beyagala. Wegeyagala sister. Byadala. Byadala byayinla. Bwe. Sokuli ndiku. Sister woga ba munaza olwiza lunji. Mbuchi naye ayomba. Ayomba. Acha cha cha cha. Buli kasera yetale wakanga ayomba buyombe. Oyo Zavia nde chemumanyiko. Mugaga. Ye mugaga akyasinze obukopi. Mukopi. Buli kasera ino kwesoma nze ndi mugagga nze nina sente chokanga kitufu azilina atabatera okukola ebyo ebintu batera kuba bagagga na ye Zavia yesoma ye muntu nga nakwata akasente ke nakakuwa nga sente azigaba naye ajja zikulangira omwaka mulamba nze no kankubulira yampa akakadde kamu zo sente azigaba buli Rwanda bako Sako akakadde kange tofuna akakadde kange akakadde kange tinakakuwa mulungi mwane buwanya jakuwa nendala gomwane buwanya kasito muwana wana nunga mugagga yono mugagga singa ogaba sente gwe mugagga che ajazi kuongera na yera anga bwaze kulangira kati na soke nkuboze eri mtu kaya black aye Aine moto koyo nga tano na yagala nyeye ya black anti manyi bachi nkuboza oyukai buluraja Nzema tukayangia black.
Ede motoka yange ya blacka. Motoka ya blacka njagala nyo. Ninga mwe motoka ya blacka sije. Zabi ya muntu wa kweso ma. Lali kula kati nanga dingiza yo jirabe iyo. Kati gwengo mwana wana munga kuwa senti. Tewali muzimu. Umuana mbuwa bana yoike motoka mugaga. Eje motoka ya ojirabe da dalango laba ya baganga. Anga senta akuwa. Kati oyo sister ochenka kasagude mbindu. Oyo gai gola bataina mukazi. Kakasa. Nyakabera nabakazi aba. Ngabano ba ekibano bia arangira ali arrogant yironda nnyo kisoboka abere wakana abakazi ngaba wabuli kimu ne buli dachi kemu ngabalangira yo asobobara omukazi nakulangira ni sente ze yakwanjuze wamu ahide yede buli kasera kalangira vayole mtwala atano naira na kulangira nakujukiza nze nasitule bintu mekobilete wamwe olo lujja lwe wamwe lwali ozemwe bintu we bityo nze yabileta oli wano manyira kati tawangala na bakazi na ye teri mukazi ava wenga ali bubi ero yo sister we yagudde mu bintu ye musajja agenda okumuwa sent baba mugezi asobola okwezimbira kwoyo ekyo mukyagadde ngasina mbuzi ndaba kirungi toshina mbuzi are sister sister wanje mbuzi ekyo mukyagadde ono wabanga atisime naye mbansi Guto ina choisi, bakusimira busimizi. Nenga kale waliwo ebifo ebirala ebirungi okusinga kukino. Kati ebifo ebirala ebimugamba ebisinga wano byenjagala mwogere mbatwalewo. Emmotoka we eri tuyina emmotoka eri gye mbaletedemu ya bulaaka. Eyi emmotoka yange nze epaakinze Cadillac. Saba sumbuwa akadde. Akadde kamwe. Akadde kamwe. Tubeere wano tubabivuze. Kino kiri oke. Kale kati njagala mulie munwe mukitegeera kubanga buli kimu sente ezeetagisa okulya nzikola ki paka omuntu lwakoowa wekiri omanyi ebifo bino temutya biraba laba kati nga mmwe mulwawo biraba kati ebifo bino wemujjamu ba mulina okukola ki okulya kuba kwekubeera kuba kubaleese wekitegeera Ije muwanga ileyo jemba eje wali kaboti kiko mutera kuja mbu hotel yawo restaurant uito mungala gundi jangu ngenjera kwa manachi awo netere yo mutogwe che nyanja na matoke kati bi mberamu kati wano mugenda kulyange gen namba oba mwagala mpu taje mugenda okulya ngate munzira mujogedde bubi osuse nawo olimba Ebikambe yimu kati bina ino bero yogera byacho. Omuntu obo namuwa muwe naito mujukiza ndito mulangira byali abulije. No just since ndi mutu ali straightforward. Ndi straightforward siweta makona kati bwenjogera ibintu byangate mulabanga mwenza abajerega bakola kinenga bwentu bwenkola ki mujja kumanyira mpola mpola. Sistani ava. Yes I want to. Ngande banga gwatali mu mbeera. Chichi. Siri bulundi sewu. Chichi gani? Ekitufu kiri nti ninamu ka stress kansumbuwamu and I don't know how to pretend mbere nga ndi joli ate nga munda nina ekinnuma unamu stress nga zaaki toli bulungi ne munno non truly ebizibu byange bya senti nina au botiki yange ne wali ka botiki ko bamanja ewaka jensula bamanja tugenda n'obitunulamu ngola bya buli kimu tekinyuma Stress is a zin because so I'm not fine. Gati bakubanje buumbi gabumeka. No si buumbi. Bamanja millioni 3 wa muona. E millioni 7. Ibanango obwavu tibi. Obwavu tibi buli muntu yandikoze sente mu nsibuno nazifuna. Kubanga kuba mwaka fananye oze mu kifechi sanyukirwamu waliwe byokulya waliwe byokunywa gwe we mazeke emirembe lwa millioni 7. Obwavu bubi. Obwavu bubi banange. Anyway, chibi nyo, ndipo kumaze kemile, mina ingenda chikumalira. Kutoka ya milio nisafu? Yes, sir. Ngenda zipu. Wow. Ngenda zipu, wakati ndaka lovene musanyu. Thank you. Yes. Ndaka lovene musanyu. Okay. Ndoza si chibi chenkoze. Miazento. Bwe njoge robu bi mugama njoge diriwe, mamba wa sente mugamba si chibi. Cho chirunji echa sente. Chirunji. Echa sente chirunji. No. Ngenda kuzikuwa. In fact, kula ganti ngenda zipu wazo na. Kansukia mkweko nezimu. So yuko mimi ni bila kitundu wano mbanja kuongelea kakadde kaba kakadde ni chakabata gabata kati nenda kuwa ko bila kitundu kati
but not one on Jack was sent in there. Buno we Kenya sigenda buba winzo buba obata wanya kati mwinzo ko zamba wadde bina bisente ya mwebya ebyedde bikadde bitacha akola zino ze Kenya zino ze Kenya kati zino kanzi jem dali ane mura nuko kubere mu soko kwati oh zino million bili chitundu ogenda ku ngenda kuwe ngenda kuwa kakadde nga tukola kama kakadde atano ya kuwa atano nga tugenda ngaba atano kati ya kukolele chinze kati atofali akunjagali ne kukolele wano akwa bulisha choyagala yo yagala kukola bikolele wano oh my god anyagala muli nyo paka kulira bubi na ye barwa gainda bate bajja mpuli ya madenya gatu twekube yi twekube to bagambe tetuchayagala nanga rush tujisaza nze sisiri rede ku sasente mu usasula sente nga zavi yali mu kitu tukere tuli sente semba de saga nayi batulabi kasate batulabi bayise onze nga kawa balala chichi bayina bose bo chiteba tochimanyi tayagala sister saga la batulabi njagala mulie temuluza ante ebyo kuyolo ebize eno bajita starter eno bajita starter ewa mwe waje bayi decide lije mbera mbita mpya omo kita kitandikirwako kati kano mugenda buli abugende yonga emmere entufu kwekola ki wejja mulie temweli salisa mula mtuli mukulia ayite mweli sandama ndaye munamala ubigwe omangu bajja kuleta ebirala fazze kulia bulamu mu kwa sisobola kuata sente ya nyenga za byali mu kitu je tuge tule nawe sente zo bwerere badde ki sio nawe nevi tugere tulie zo bwerere tugere tetsoa kulia za figa za byali wa tuba twa Oh, Mugaga Zav. Yeah! Hey! Ha ha! Latim! Oh, Mugaga, wait you tune! Latim! What do you tune to? Latim! Sons of Pulava say. Hey! Son, you say, Gamma Timuganda. You would want to say. Undaviotia! Yee, Bobula! Ha ha ha! Bobula! Oh, Mutuwa, could you have waited? Tune to a stove at all? Would your mother have been the way to Baliwa? But where you are now, I found out some of the jump before Gavino. I don't know. It's where when you say. Hey! Mbadde nchari yao, nengkulengira. Nengamba nzenzile kusente yange, ndiengo mgagaze. Unusimula muwangi. Unumula muwo. Mutu wangi. Mutu wangi. Kati unusimula muwangi, mutu wangi. Kati atenzo ono ye mutu wangi, uyo mula muwangi. Kaya hini nisanga ni sista wo mula la yuri, muteke dele yero. Uyo ye mula muwangi mumangi. Ono kwe mbadde sima yu na ye. Hato ono ngato mungamba wako. Ah, why? I'm Pola. Baba ino kunneya njira. Family mu jowasizam. Kati oli musanji wange. Kati tubadde wali. Nenzo lengira omugagga ningamba. Omugagga ze mu kitundu. Mbadde yo nga ntubiza abaana ebyokulya bali bebuzaabuza bebuzaabuza. Omanyife batunyoma. Engeri gye bamanyimbwe ensawo oluusi egiragiramu. Baba batunyoma. Konze omugagga zenzire mbana bo kumanyira nenzija wa nebaga mubireke nze nsasule byo kulyanga woli sisobola lati muba kugula bya kwewe no bisasula nga wendi naje kunyiki nchimanye echo chikunyiza yeyeratiye musajja wange banda mulie ono musajja te musasira centers lina mugungi centers lina mulie buli chimagala sebongo kwatabya ebiliwo ebyo kulya bya gwabibuze bagenda kuwa toka yanira bya kulya Wana ebyo kulya we bilibi yitiri kutosobola bimalawo. Abyo kulya semumuleka. Oyo nga wali oyo. Shia. Oyo latimu bwati. Oyo wabawo buli kimu kigenda ku. Bagenda ku ebyo latimu. Bibi gwawo tumye bilala. Kakati esebo. Kambanju ile latimu bannango. Oyo latimu yomu ku bantu abanyamba ko. Yanyambi be banyamba ko nyeyo manyo yo buloka. Kakati Mbembele yonga abapangisanga bebavudde mayumba neta gaba pangisa kuyingira oyo gwenkubira nakola ki nafunyira abapangisa bemanyi nemuto kazanga zenjagala kutunda nkubira lati munakola ki kama wa ha lati muwantu ndi eliyato oliyo munyali yali atemera ke mputa obagwa aliguza bamamba naye mba desubi yambu itugina tuka eh ah atai abwe Bila bucu. Toma ni gue mpulida. Mpulida nze nantoolokose.
Ninga eti kudomu gugu. Marvin. Yeah? Uto holo kose. Ziputi yangu mpeo ude like. Mtima kwa kiputi yanga guka kanyi. Niko manye mendo jenizo yogeleti gamba echo. Tufunembea wanengamba wale Marvin akina teka ola ini. Bana ngengato. You don't say anything. Ningamba wale Marvin akina chogira. Ovale leno na banga. Bana Marvin inasirika na ata chogira. Rumu ningamba ubancho ugele ningamba na hiyo pate nalabika anga malaya. Because honestly umu kazi ni ule kina makubu kazi. Tuvai visine visingata babantu wa wabitraya gada. Tukubekeza beto dina. Nyo chimanyi, obo genze na mtu kutenda. Yeah, chiba chibi. Of course, but ya bancho gede. Gugwe njagara like tova jodi. Nembida uninda ningamba wale roba nangitike na kupa chitia. Na utacho ugeda. Ulina aveli. Nagambi bigambo bye olusinga tabitegeza na bitegeza ngamba wae kangenda no nacha tudde ndi munaye takolaje aserise ngam so happy anyway ndi musanyi funyora kaongeze kalero kasera kalero simanyi na kumanya ke kasera kachasi nzo kuba kalonji mbula mwangi mito you single man. Tu mani bo empoli da mas. Na ya chera ni na chenga galo kusaba. Hmm. Anything for you? Anything for you? Bogambi. Yeah. Ah, Martha. Ola botia nga. Echilo chali no tuchimaze fena. Like ni kutuale ni tugenda fene waka. Yeah. Today you come home like. Oh man. Officially kugamba. Eh? So gamba vini amangu hago. I'm going to be a change. Mujewa bapangisa. Obuzibu bonna bamuze out kunyumirwa munyumirwe. Eh, eriya business munabiyogera ko ngamukoze iki? Nga muzeri. Broker wani. Eh. Ah, munne bwenze bwembadde badde wala abantu bange ngabali ya ibira babileta. Abali tembere tegeri. Abagenda kujja, bagenda kujja. Buno bukibwe bali. Ane bino liya, obenjale kulumanya nibyo byange liya. Eh, wamalite. Ateka finze numwenjala nze ndi mugaga. Data leta. Leta leta. Kwate bintu. Omugaga wa. Iyo mubiriye. Ukuburiye mukwa. Oyo mkulu zavi aina kye bayita set. Onono yali angala banja. Tamanyicha gweto mancholina. Muntandikwa namula banga tambula waji nenze ya motoka yangeri ya black. Eh. Nenyimira ne parkinga. Ho. Nebako bye mugamba. Yeah. Nebako bye mugamba. Eh. Naye ala okungala ba namba ye simu najiwe mpola 5 1. Oyo yegwe. Kati naye angala nyamwao. Kati golo yalabanga echo cha manyi. Yangala kana nyamwao. Nenyende wa mkulu we. Sisawe ne muwaka kadde ku simu tutu. Mobile money. Oh, you're Zavi. Hey, mobile money nagwako. When Kumani Kugaba sent the Saga van to be able to bring a wind. Kumani. Kachuba don't know Kabaka, the Vietnamus man and Namu Zibu Zibu, Namu stresses and get you one. Oh, no, Nemo million is such. Eh? Azina Mumbuba. Oh, you're Zavi, Yamuga Nakonyamirua. Zirimun. Azina. Oh, Mujawa Musajari no Mukisabwe with you. Eh? Isetu liyazi kuwa netozi tozi bubira nyonge zizuze wakula. O azimwade ulitayomba. Ate ye, ayomba nyonge bazi wadobu. Ama mulekate kuhuli sabu na kufususi. Omukuru zavi. Msanyu so kusika. Zembera msanyu funyonga mkulaba ukubamba manyi buli nsonga. Bana nge mulie. Mbande nudo kulaba. Bine vintu tebira vika eno chaste funika funika kuwela mkulaba zavi alimu chitu. Balie bakute. Wanwalo neka uyonji manga wali. Yes, we tawuze okomewo we yongere uliye. Yes. Buno mukisogera kugujjawa. We mama agane parking bajja ba parkingira. Nozo kitegedde. Muliye paka kuulira bubi. Ah. Mukama wa? Wanje. Unsongeze tagwa badde yaga tusoke twogeremu. Nira team. Njagala nyondiye nga ndi mu mativu. Abapangisa mubajjawa. Soko je twogeremu byo nabyo nne. Wabapangisa bajjawa. Nze nageza ko pano nyale bangula.